tuli ku ka U-turn reviews. Finally, obulamu bwa babu obw'emirundi ebiri bubanze okuba nga bubikkulwa. Babu mufumbo so ng'ate n'eri side endala ayinayo batumite side chick omwana omuwala Samantha. Babu yatugambye nti amaka ge munange agabeeramu lwakuba nti ayina okugabeeramu naye nga temuli ssanyu era temuli nteeseganya ye n'omukyala nga balinda lunaku lwe bagenda okwawukana. Naye ate bwe tutunuulira ennyo omubanga bwe tutunuulira ennyo okusinziira ku episode ezise, kiraga nti babu amaka ge galimu essanyu ate galimu okuteeseganya, galimu obumu obwakitalo nti n'omukyala yennyini Agnes alivinga happily mu maka ge, ekiraga nti omuntu ono sali ready kuva mu maka ge. Amaka gonna gonna agabeera agalimu obutabanguko, ekituufu ogubo galaba nti Agnes yandituuse wandibaddewo okuyombagana n'okusikangana omugwa. Naye ate oba otunulidde babo bwe yakomyewo era olaba ennyaniza gye beyanirizaamu nga yanjawulo nti omukyala yatuuse n'okuba nga yamaze okupaakinga engoye yayise omwami n'amugamba nti mukwano kyekiseera tusabeko nga tonnaba kusimbula kugenda tusenge ema tukunguteeka emaaso ga Mukama tubenga Omukama akulembera. Nja kubuuza amaka gataliimu masanyu gasobola okubaamu okusaba awamu. Ekyokubiri nti mukimanye nti omukisa gutandikira waka naddala nga oyina omukyala, nti omukyala lwabeera omusanyufu akusabira omukisa era abanga agamba nina wali aba akuteeka musaala ze kati kyekiri mu maka ga babu nti babu olw'emirembe gye balina mu maka gaabwe n'essanyu lye balina mu maka gaabwe mukyala we asobola okubanga afuna akaseera wakati waabwe ne babanga beewongayo mu maaso ga Mukama. Naye ye nga babu engeri yatusuubiza nti gakwawukana, naye okusinziira ffe kye tulaba ndaba amaka ag'essanyu buli mukyala aliyogeya ndiyagadde amaka agalimu okweyagala, kubanga ye Agnes yeeyagalira maka ge ate yeeyagalira mu kuyitibwa mukyala babu. Naye ng'ate ye babu atulaga njatulaze kusaidia mwana muwala Samantha tekyaleteseza Samantha kubanga ewaka talina ssanyu, ewaka talina mirembe, ewaka talina nteeseganya ng'ayagala funa omuntu oyo gwe banaateesa naye, gwe banaabeera nga bawumuza kwanaabeera nga awumuliza ebirowoozo bye eby'omulimu oba bya stress zonna z'abaayiseemu olunaku. Abaffe ani abuzaabuza ani? Ani agenda okugwa mu katebe kaani? Okusinziira bwe tulaba nti saawa zino Samantha baamuteeka mu cottage ebbanga litamanyi bagenda kumalawo okuwanga babu ennyo engoye ziyasabe za mwezi, ekiraga nti omwezi ogwo gubajja okumalawo. Bwe nkugamba nti omwezi ugenda kugwawo Samantha afuuke U-turn alitaninga okuddayo e France gye yalesa emirimu gye nga ki kyeyeetaaga bufumbo. Naye okusinza ebitula by'amaka ga babu nze ndabira ddala nga Samantha talinaawo bufumbo era talinaawo future ya bufumbo mu maka ga babu. Olowooza gwe bigwerawa omulabi wange omulungi? Nja kugamba nti Samantha yandimalirizanga akaaba, kubanga Samantha ye nga yalowooza mugezi nnyo era atulaze nti ye yabadde mbeera naye nga wookimanyi nti omukulu amuto omukulu aba mukulu nti Samantha yamulaze nti ye ekyokuba nti yabadde ng'omuntu omukulu kiraga nti obulamu bwabwe kiraga nti munanga abakyala tuli banjawulo. Naye nga nkugamba ti Samantha gwabuzaabuza takimanyi nti essaawa yonna yandimulekawo. Okusinziira protection babu gy'alina n'essanyu yalina mu maka ge, Samantha talina wagenda kusigala. Samantha yazze amazeeka ayagala bufumbo, naye w'anaakimanya nti babu mufumbo. Si mufumbo kyokka wabula ate mufumbo eri sister we Agnes. Babu anaakikwasaganya atya? Babu anaapangisiriza mwana muwala
Samantha omuzigo naye abeeremu amutongoze oba agenda kumaliza azzeeyo ewa mukyala we. Abantu bana ebiseera ebisinga abaana bali ku online dating kansubire mwina kye mupiikinga. Mwina kye mupiikinga nti se buli atukugamba nti njagala kuwasa mukwano takulesaawo mulimu gwo olowooze nti azze ozze kufumba. Abamu munnange beenyunyiza byabwe era abamu balina boye beetaaga nga bo okulaba nga wamala okukifuna ayinza okumaliriza nga akuleseewo. Ne Samantha essaawa yonna yandimaliriza nga alekeddwawo so ng'ate ne wanabanga adaladala babu ayagala omutongoza anatunulira atya muganda we nga mukyala wa babu ate nga naye yeegasseeko. Wano we kugambira nti babu alina bingi byatukweka bye tutannaba kumanya obwanga ye nga babu omuntu mukulu naye ate atulaga nti amaka ge galimu entalo so ng'ate ffe gye tulaba picture gye tulaba mu bulamu wa babu amaka ge galimu essanyu kubanga olaba nti omukyala wa mirembe omukyala ateesaganya naye omukyala ate abanga amuwa emirembe egyo gye yeetaaga naye ate abasajja oba baagala ki oba ddala ddala bo mu bulamu bw'ensi eno abaanoonya ki bw'omuwa emirembe ate asiriwala akola by'ayagala ate bw'otamuwa mirembe n'awuza mbu omukazi amalako emirembe kati mbuuza abasajja mu nsi muno baagala ki era nkubuuza Samantha ne Agi ani agenda okulekera munne omusajja singa beetegeera kubanga essaawa zino babu abakyala baddukanya oba baatambula nabo mu mukwano bombi baaluganda biggweerawa naye nga nkwagala nnyo subscribinga likinga sharinga omukama akunjagalire.